njagala okutwala omukisa guno okusaasira ku baganda baffe n'emikwano, bamaama, bataata ababadde basula mu lubigi. Nentwala okusaba kwange eri paalamenti y'eggwanga. You people have been useless for so long. Bantu mmwe ekimala kimala, mubeeko kye mukola. Muleeteeko ebiteeso mu paalamenti ebitaasa omuntu wa bulijjo. Ntunuulidde bajeti y'eggwanga nga temuli sente zigenda kuyamba munaku. Naye ng'ababaka ba paalamenti mmwe muyisa bino. Muyambe omuntu wa bulijjo. Omuntu wa bulijjo akaabye ekimala bantu mmwe. Ebintu bya lubigi si gwe gusoose okugobawo abantu. Naye gwe ngamba otya nti bagoba abantu ng'eno Buganda Land Board ekyasolooza obusuulu bakyawa abantu kyapa mu ngalo. Omuntu omunaku alabye. Omunaku alabye. Babaliko babagoba. Omulala abaliko abasaba busuulu. Babaliko babagoba. Omulala abaliko abasasuza byapa. Ate kisinga okuluma mu biseera by'okukaaba, mu biseera by'okugobaganyizibwa, ebitongole bino tebivaayo. I have seen so many cases where Buganda Land Board is involved. Nga musolooza obusuulu, ne wavaayo omuntu n'akayanira ettaka, abatuuze ne beesonda ne bagenda mu makooti. You don't even send your representatives mu kooti. Buganda Land Board, namwe mwafuuka babbi. Namwe mwafuuka ba, mwafuuka ki? Baganda bange, nina video ze ndabye nga mukolimira abavugazi grader. Tuleme kubeera kiso kya mbuzi. Okolimira avuga grader naye anoonya akamera abawe ke banaalya. Ate n'oleka awa oda. Basajja mwene bakazi mwa abatula mu zoofiisi zammwe ne mutowa oda. Omuntu n'asendebwa. N'afiirwa enju, n'afiirwa ebigirimu, n'afiirwa akasente abantu basevinga obusente bwabwe mu mayumba. Buno obulumi nga bungi. Mbadde nina omuntu gwe njogera naye. Nga mugezaako mu reasoninga. N'angamba fifi olaba, abantu abaasooka ku ttaka okutwa abasasula ne tubagamba baveewo. Ate bo ne baddamu ne baguza abantu abalala. Baaguza muli ludda wa abannema. Baguza muli ludda wa omuntu n'azimba ennyumba esooka. It is the same thing happening ku Southern Bike, mbagita Southern, ma North, Southern Bypass ku kidda ebusaabala. People building mulaba. Abantu bateekamu ssente mulaba. Abantu babaguza mulaba. Basajja mmwe ne bakazi mmwe. Mugenda kugera omuntu amaliriza mugende mubamenye. Ennyumba tezimbibwa mu lunaku lumu. Zino ennyumba zizimbibwa mulaba. Bwe baba ng'abantu bano baagula mu bukyamu nga we mugamba, ate Buganda Land Board n'ebasolooza obusuulu era nga byonna mugamba biri mu bukyamu, lwaki mubalinda okumaliriza okuzimba? Mugenda kaabya omunaku mpaka ddi? Mugenda kaabya omunaku mpaka ddi? Omunaku mugenda mukaabya mpaka ddi? Naye bannange, omanyi obubbi obugenda okubeera ku luguudo okwo ne mu kitundu ekyo? Omanyi okufa n'okukaaba okugenda okubeera mu kitundu ekyo? Wakiri mufuneeko gye mubayuwa. Ogambe nti tubayiye egindi. Naye minisitule y'ebigwa bitalaze eyaffe ekola ddi? Ssente ze bakuwa mu bajeti y'eggwanga zikola ddi era ziraga wa zikola biki? Because mu COVID minisitule y'ebigwa bitalaze toyina kye wakola. Minisitule teyina kye yakola. Abantu baasulanga njala, abantu baafanga njala. Oxygen marwaliro teyaliiyo, mu marwaliro temwali ddagala. Ministry. Ssente zino ze bateekamu mu nsawo yo ziraga wa? Oba waliwo ebigwa bitalaze ebirala? Bantu mamulimba.
tunulira abakazi endaja na jebalaja nye. Na kole miaka ni miaka mba wala buwa kasente na akateka. Bantu mamulimba. Nye mutaba wawade chance fulumia mwebi. Ntutu hatu ukadia umuguanga lino. Lwaki mulinda abantu ne bazimba mayumba nema. Waliwo amateeka yes agagoberera omuntu okuzimba mu ntobazi naye omuntu owa bulijjo mwalimu muwaddeko kyanso ogamanya Shoprite wali kusawa ya Queen eri mu lutobazi Lugogo Shoprite bagizimba mu lutobazi bana abantu ba bulijjo mwalimu muwaddeko omusomo nti omuntu ngono zimba mu lutobazi wetagisa kino ne kino ne kino osasula bino ne bino ne bino osanga bana abantu bali redo bisasula. Ngabo muwa abalala chance ne bazimba mu ne bano mubawe mubayise mu musomo omuntu amanyintu wemba wakuzimba mu lutoba zineetaga kino nsasula bino nebiri nebiri naye amaziga gayitiridde basajja mmwe mulimba mulimba ababaka abalondebwa bino tebigwa bugwi nti muba temumanyi okuleeta akawunge essaawa eno ng'omuntu bamusenze n'amasepiti bagazimbidde mu bagasiikidde mu kizimbe si kye kikulu solution yali yakutwala kintu kino ku parliament floor ne musitukanga ababaka ne mulumba nema wakiri ne mupleading on behalf of the people ne mubafunira obudde obubamala okuva awantu awo obubamala okuva awantu awo. So sikawunga, come on, tujie kwa na mwe, sikawunga. Abantu bakabye kimala. Bana ngo tunulira omuntu obusungu ne bukuluma okuva ku Kagera akasooka mpaka. Yes, mugamba bagula mu bukyamu, mwe mwaliirira abasookawo. Bazimba bana abapya mulaba wa. Kubanga ennyumba zonna mpya. Temuli nyumba nkadde nti bana ya myaka kikumi. Bazimba mulaba wa basajja mwe. Notula mu ofisi yo notowa oda. Nogobe ebyalo n'ebyalo. Noleka abamama batata obwana. Ate baina bagenda kuteeka luba. Nodde uwo ne bakulisa ne webika blanket. Sajja mwe muli batemu. Sajja mwe muli batemu. Kale singa mubikoze mu 2 mukaaga mwe tulondera. Kwa bana Uganda tebanyiga bwe buzibu baina. Bana Uganda tebatereka busungu. Mubadde muina bamenyera mu 2 mukaga ne tubatenda obusajja. Ne bayingira ku ballot paper nga balina obusungu. Naye era bagenda balimba limba. Era balonde bubi. Gwanga lyange bannange, gwanga lyange bannange liruma. Liruma. Nawulira ng'ofa obusungu. Mulowoozeza ku kiki abavubuka abo abaamaanyi be mumenyedde amayumba ab'ebiwago kye bagenda okukola eyo nansanga temugitenda kubeera na crime rate waggulu egenda kubeera time za 100 ate nga mbawagira mbawagira kubanga katukole ki yeffe tukole ki Buganda Land Board. Ebitundu bingi abantu gye basasulira busuulu gye mwawera abantu byapa mu ngalo bali mu makooti bawere nnemba n'abeeyita bannannyini ttaka naye nga mmwe musolooza ne mu kkooti temujja kati ye omuntu addukirewa ye omuntu addukirewa bantu mmwe Palamenti ye Uganda ntunuulidde bajeti gye mwayisizza. Ministry yebigwa bitalaze. Tukine ko olwolumu. Tukine ko olwolumu. Ho. God. Mamuva nga muza tebagala bavubuka kola. Bye bakola bye mujjawo bye bakola bye mutwala. Uff. Mujjawo tulo. Mujja wo tulo mulya mutye mmere ne bakka mu mbuto basajja mmwe. Mukama Katonda. Osanga ku luno bananyiiga bana Uganda. Osanga ku luno bananyiiga. No.